you can rest assured of your child's excellent performance when you register your child with Janan Schools, Bombo Kalule Campus and Kabalagala. Due to their firm educational background, we have the best facilities in both arts and sciences, fully updated to the latest sector standards, right from Senior 1 to Senior 6, in an environment that offers a chance to apply practical skills in all fields. That include a computer lab, introducing our students to the tech world, a well-organized science laboratory, a fully stocked library with all the essential books a student may need, a model farm to equip students with all the basic knowledge in agriculture, plus extra vocational skills. We promote co-curricular activities in sports like badminton, table tennis, basketball, volleyball, chess, and many more other activities. Register your child today at both campuses in Bombo Kalule and Kabalagala campus. For more information, contact us on the numbers below. Ensonga y'okwekalakasa kw'abasuubuzi ku nsonga y'emisolo gye beemulugunya eyongedde okulinnya enkandaggo nga bannabyabufuzi bagiyingiddemu. Bannakibiina kya FDC ebiwayi byombi okuli ekikulemberwa Patrick Amuriat n'ekyekatonga ekikulemberwa Dr.kizza Besigye bayise bannamawulire olwayo ne boogera ku nsonga eno era bakkaanyanga nkuyege okwongera okuteeka gavumenti ku nninga okulaba nti etuna mu nsonga z'abasuubuzi era ekole ku nsonga y'omusolo. Bano okuteeka gavumenti ku nninga bagamba bingi nnyo ebibulamu mu nteekateeka empya ng'ate n'ensolooza empya abasuubuzi tebannaba kugitegeera bulungi. Bino we bijjidde ng'abasuubuzi balumye n'ogwengulu bagamba n'olunaku olw'enkya bagenda kuddamu beekalakaase. Dr. Besigye wamu ne munne Patrick Amuriat mu nkuŋŋaana z'abannamawulire ze batuulizizza buli omu ku kitebe kye mu budde bwe bumu bagamba nti gavumenti erina okwetereeza mu by'emisolo ate n'okulaba nti egyo egisoloozebwa abantu bagifunamu. Majani abo bafudde, abali mu pamba bafu, n'emmwanyi nazo zigenda kufuna ebizibu byebimu. So embeera eno etwalira wamu buli omu, n'abalimu n'abalunzi kye kimu. Amalagala gonna agali mu katale mafu, era enkwazi zitente, obulwadde bweyongedde, ekirwadde ekyo kya kalusu simanyi biki ebirwadde ebyo byonna, obutale buggale, abantu buli omu ali mu kabi. Ekireese embeera eno yonna y'enkola ey'awamu eya gavumenti ey'okubanga eggwanga lyonna likolera batono, tukola ne batwala ne bitakomawo okutuyamba. A big wage bill for a huge parliament. And it's our people who have to pay through the nose. This must stop. We are also faced with the menace of theft. People stealing directly from what should be going to serve the people of this country. Batubuulidde bano nti kyonna abasuubuzi kye banaba bakkiriziganyizaako bo kye banaagenderako. Ssentebe w'abasuubuzi abeegattira mu kibiina ekya Kampala State Traders Association Kasiita Thaddeus Musoke agambye nti embeera ebasobedde nga tebakyalina kyakkola okuggyako okuggala amaduuka olunaku olw'enkya. But why can the president with the traders? So we have resolved today as Kasiita, the traders are the people who give us the mandate to be in these offices. We cannot, I repeat, we cannot go against the traders' resolutions. Thank you. Waaliwo ebyali biyitiŋŋana wiiki ewedde nti abasuubuzi bano baali bakusinkana Pulezidenti Museveni naye ne gye buli eno ensisinkano eno temanyiddwa ddi lw'eneebeerawo.